Abasiraamu abasinga abeesobola mu by'ensimbi beegumbulidde omuze gw'okwebalama okutoola zaka nga bwe yalagirwa Allah ng'empagi y'obusiraamu ey'okuna nga Katonda akola empagi z'obusiraamu yakola ibada ez'enjawulo nga yakola zaka ng'ekirungi kyokka ekiganyulwamu n'abakwetoolodde kye bayita ibada almutaaddi okwawukanako n'empagi endala. Tutodde ebibonyobonyo ebirindiridde abo abeebalamu okuwa zaka nga beesobola olw'obukodo n'okwegulumiza. Ono alambuludde emigaso gya zaka eri abo abagiwaayo n'abagifunamu omuli n'okunyweza ebyenfuna by'oyo agiwadde. Zaka gwe mutemo oguweebwa omusiraamu eyeesobola mu by'ensimbi ng'awaayo ebitundu bibiri n'obutundutundu butaano mu by'obugagga bye buli mwaka ng'ekuŋŋaanyizibwa n'eweebwa abaavu abateesobola ababanjibwa abatambuze n'abalala. Ibrahim Ssebunya, Delta TV ya Masukkuluma.